Athe kusasira oliotya. Wiki ewedde walabiddwa ke bugerere w'omusawo Omuganda gwe bayita kitinda bangi gwe bakazaako erinnya nti bina bina. Muzimu ku nsonga ze wayanjizza mu ddiro lye wamugayi jajja ebintu nga tebikyatambula bulungi. Jajja ebintu nga byesibye. Ebyewuunyisa ddala tebiggwa mu nsi. Ngenda kuzannyira vidiyo eno owulirize ebikwata ku Catherine kusasira. Naye nga sinaba kuzannyira ka vidiyo kano, tulina ebintu bitusooka ne twebuuza. Nti nga tonna agenda ku musawo yenna yenna kulyako ssente zo, sooka nga weebuuzeemu nti nno ngenda ku musawo naye ddala ki ekinnuma, kikyamu ki ekintu nsookuntwala ku musawo. Catherine kusasira kigambibwa nti yabadde agenze ku musawo ng'ayagala kufuna nsonga lwaki takyakkirizibwa kugenda wa Museveni, lwaki ebintu bimutabuseeko, lwaki ebyobugagga bye bigenda bimuggwaako, lwaki buli bannayuganda abaalinga bamukubira enduulu abaalinga bamwagala kati olwaleero bamusindisa luti nga kikere, nga yeebuuza kiddala ddala kiva ku ki, kye kyatuusa omutwala mu ssabo nti anoonye ku musawo amusawulemu amubuulire ddala biki ebyasoba. NRM nashimamu nindo mulembe gwa mugulijja muli tukubira tukubira muli tugamba amena yes you want to bring mine out, this is mine. Era bwatyo nti n'omusawo alina bwe yamugambye yamuwadde ensonga lwaki kiri bwe kityo era n'amusaba omusimbi asobole omukolako amutereeze. Naye nga tonnaba kugenda ku musawo okulyako omusimbi gwo, weebuuze nti kiki kye wakola bannayuganda. Bannayuganda okukyawa batyo kyeraga lwatu nti wasalawo n'olonda oludda olunyigiriza. Naweegatta n'olonda olunyigiriza kitegeeza abali bakuwagira ate bali ku ludda olunyigirizibwa, kubanga be basasulanga ssente zaabwe okujjamba ivvulu byo. Ssente ze basasulanga bazikolanga bayita mbugubi. Ne buli kalimu ke balinga bakola bwe bajjanga essente ezo baakabinyika omusolo nga bannayuganda kati batono nnyo abasobola okukola ne bafuna ensimbi ezijjamba ivvulu byammwe. Olwaleero okubeera nti okubwa ekikono nga tukyasobola kutuuka wa Museveni, bangi abaakwekiise kubanga bwe bakuwa presidential advisor gwe walowooza nti okimaze. Naye nga weebuuze bameka abakoze ne Museveni ebbanga lyonna ne babanga n'olwaleero bakyali naye nga bali bulungi. Museveni bw'atakutta asooka n'akwonoona mu bantu n'akuvunziza ddala n'oba nga tokyayala mu bannayuganda b'obadde obeera nabo. Kati y'embeera eyo naawe gy'otuuseemu nti asalawo kukozesa. Jjukira toli wa mu famire ye, oli mukazi Muganda ate nga ye ayina abantu b'akolagana nabo era beemanyi bulungi beeyita nti be bali mu kintu, naye ng'ekintu abakirimu bafamire emu bw'ogenda ogoberera. Jjukira gwe toli mu famire eyo. Kati gwe bw'oweeraga nti nno oyagala nnyo, oyagalwa nnyo mu famire eyo, ndaba ng'oba olimba. Nga tonayonoona nsimbi zo kugenda ku musawo okulimba byakulimbye, tujjukirako ne Buchamani gye buvuddeko naye yabadde ali mu kaaba. Era nga naye agamba nti Bobi Wine bw'amuyita ajja kuddayo mu NUP, kubanga NRM bamuwa presidential advisor naye alinga kifaananyi bufaananyi takola, nga n'abantu batuusa omusaba ensimbi z'atayina, anoonya kyalimba abantu takiraba. Kati naawe bw'obanga obadde osuubira nti bakuloga nti oliko ddogo lye likulemesa okutuukibwa Museveni, oliko ddogo lye likuleetedde abantu okwesammula nga tebakyasobola kukujja gy'oli nga bwe bakikolanga luli, lowoozaamu ku kintu ekyo nti bameka babadde ne Museveni nga si bamu famire ye ne babeera emirembe lubeerera. Munnaffe Ronald Mayinja yatuuka n'okudduka mu ggwanga Uganda nga naye alaba embeera emutabuseeko. Tulowooze nti buli akola ne Museveni gwe baloga. Sooka owulirize ebigambo bino ebibabuuliridde Catherine kusasira. Ate kusasira oliotya. Wiki ewedde walabiddwako ebugerere w'omusawo Omuganda gwe bayita kitinda bangi gwe bakazaako erinnya nti bina bina. Muzimu ku nsonga ze wayanjizza mu ddiro lye wamugayi jajja ebintu nga tebikyatambula bulungi. Jajja ebintu nga byesibye. Jajja amabanja ganninga amabanja. Jajja nakulaakulaniranga ku sipiidi ya waggulu naye essaawa eno sipiidi kwenzikira esinga kwe nakulaakulaniranga. Jajja aluli navuganga ngenda mu maaso naye essaawa eno nninganga avugadde ekyennyuma nnyuma. Jajja alulinga ku state house sikonkonanga njagala okulaba omukulu Yoweri Kaguta Museveni naye essaawa eno enkokola ziringa enkokola. Jajja buli we neewola ekintu n'empaayo omusingo mba ndowooza nti nazzaayo ssente oba nnaasasula ssente naye ate time etuuka ne nnemererwa omusingo gwange ne gulugenda n'onzika ng'omubuuza jajja onsalidde magezi kinkoze ntya. Jajja kitinda yakuzzeemu n'akugamba nti muzzukulu wange totya, wano w'otuuse mu mbuga yange mpaawo kirema
era bobo janga mu mbuga yangi gobalange kizibwe kye kikulese nti kyawonyedda nouns kanga kugamba mubikubonya bonya muri mu rubale we wa mwataterera na kugamba n'abantu bo wangala nabo beba mu kunsonga lwacho de mabega ere dagali ya kuwadde nti mugenda genda mu nsozi bakwambulule deni mukomewo mu mbuga bayite rubale we wamwe akuwemu akalembereza mpola mpolo jja kumutereza ngoteredde kakati mwanyi naze Catherine kusasira oyinza okubata onjagala simanyi obo onjagala naye nga nkakasa oyinza okubata onjagala naye wuliriza ntero kuga nti enswera ekwagala yekugwa kugwa bw'onoowuliriza bulungi ebigambo byange bino ogenda kujjamu ekyokuyiga Catherine kusasira mu bikubonyaabonya temuli rubale we wamwe temuli mu bantu b'owangala nabo ndowooza mu bika by'abaganda bonna oba mu mpya zonna eziri mu Buganda oba ebika byonna ebiri mu Buganda ye mwabamu ku basinga lubaala omutebenkevu oba lubaala ataasoba oba lubaala eyatereezebwa edda lubaale weewammwe mugagga nnyo lubaale weewammwe muteefu nnyo lubaale weewammwe mulungi nnyo era mu bikubonyaabonya temuliimu lubaale weewammwe abasawo tebakubba ssente omanyi abasawo basooka ne bakupima ne bakukwata obujiga ne bakimanya nti abantu ebisinga obba bonyaabonya mubeeramu ebika byabwe mubeeramu n'abantu be bawangaala nabo ate bw'akusanga ng'oli kawala kato akugambiramu nti mujja omukabawo gwe yasooka owasooba gwe yasooka ozzaalamu abaana yakuloga olw'okubanga oli kawala kato kalungi ogenda kubbira omusajja abasawo babazannyira ku bwongo Catherine kusasira lubaale weewammwe mutebenkevu nnyo kubanga Catherine kusasira obadde mukazi mugagga watandikira ku zero n'okulampolampola n'okuba ennyimba ne zitunda n'ogula amataka n'ogula amamotoka n'olinnya ennyonyi n'ozimba ebizimbe n'otuuka n'okukolawo ku kampani eyakusasira cream by then lubaale weewammwe yaliwo nga teyakulemesa kulaakulana nga teyakulemesa kwambuka waggulu nga teyakulemesa kuba nnyimba za kabi nga teyakulemesa kulinnya nnyonyi nga teyakulemesa kuzimba nga teyakulemesa kwandaala mu bantu be bakugamba nti be bakulemesezza be babadde mu lugendo lu from day one be bantu era bokyalimu be watandikiramu okuyimba oba bakuwa opportunity n'oyimba be bantu yamu bokyawangaaliramu sikakasa nti waliyo omulima asobola okukwata ejjambiya atandike okusaba byeyasiga nga tannabikungula mu bantu abakubonyaabonya temuliimu bantu b'owangaaliramu mu bantu abakubonyaabonya temuliimu bantu b'obeeramu ne mu bintu ebikusiraanyizza temuliimu lubaale we wammwe kubanga ssenga yali si mutereevu kusaasira tewaalituuse wano ze yeekolera ntuuka okukwogerako tewaalituuse kusisinkana mwami yo werikakuta Museveni tewaalirinnye ku nnyonyi tewaalifunye bawagizi bangi b'obadde olina tewaalikozenga ziroki ku obuligato simanyanga ku ikotoliyo parking ne africana n'ojjusa n'ofuna abantu weebati naye ekikubonyaabonya keeko ka vidiyo kensoso okuzannya nkiddamu ekikubonyaabonya Catherine kusasira ojja kubuna abasawo ojja kutusonga mu bantu emimwa ojja kukyawa ab'ekika kyo oba ojja kukyawa lubaale w'ekika kyo naye nga byonna omala bya mu bulago mu bikubonyaabonya ebyo tebiriimu ekikubonyaabonya entandikwa y'okubonaabonaako oba ensibuko ey'okubonaabonaako kate kusasira mwannyinaze keiko ka vidiyo olunaku lwakafulumya ne mmanya nti ebyono bikomye kate kusasira ekikubonyaabonya naawe mu mutima okimanyi lwe lunaku lwewataka vidiyo kano Catherine kusasira oli mukazi muganda yegwe Catherine kusasira mirembe bw'obanga yegwe Catherine kusasira mirembe oli mukyala muganda bajjajjaffe abaatusookawo nga ffe tetunnajja tekuliiko kuffe gwe tusinga magezi tekuliiko kuffe abasinga magezi kusasira gwe nange oba naani abantu abo abaatusookawo baalina amagezi baagera olugero nti ewali omulema tofunyirawo ngalo